Solo mugo oyono no mwana yirayivu yaliru wenda jitunji bagise solo mugo no no mwana yekolera itongo bagambi solo mugo oyono no mwana nabagamba babaka ze sigenda balekera nsi bakuba kubanga yegunjuza temu kambe kubire kambeteri mulayini sigenda balekera nsi nedda omuzadde omutuufu talekera baana b'ensi kuba kuba abekubira n'abatereza mu layini kansokensi gyemu ne bino bigundi otyo yekolera itongo abantu se emsi noman ganja gintambulizeeko baaba yenze yekolera itongo musiibye muti abaganda bange ne bannyina ze kansuubire nti embeera batwala malidaadi sana nange jendi zaid dunda abadde akyalunda era njagala okubagamba nti laibu ya leero bagiyita suula omuggo oyo noona omwana sigenda kusuula muggo kwonoona mwana mwekubire bwe bukula bulwanira ettaka bugolole ettumba nga bukyali buto kubanga bwe bukula bukufuukira ekyambika omuganda agamba nti akaakyama amamera bw'okagolola kamenyeka bumenyesi kakati sigenda kubaleka kukyama mamera kukula kuwaganyala ttumba batuka okugezaako bagololeyo nga mukuze nga mumenyeka bumenyesi nedda bannange leka mbeegogolere mu budde buno mu kaseera kano tewaliiyo kaseera katuufu kakulabisizaamu bantu bano buno bwe budde obutuufu obubalabisa lito boss mukulu wange ensanyusa okulaba gitambuze nakomyewo yeekoyitongwa anoobusungu bunja byate kentuuse nsaba mutuule nali mmaze okuyimba wamma ng'ensonga sigiba wadde nali nsobi nali mbuze nnyo kentuuse nsaba mutuule anewe eno yelisiti eyababaka abaakutte obukaddaana teweerabira nabawadde essaawa 24 mwetereze nengambe lunaku lweggulo nti osanga bakyekumiitiriza ne mbawaayo ne kabonanza nengambe owange kambaleke mbawe n'obudde obwenkya ziwere essaawa 48 osanga baneekuba mu kikuba ne bazzaayo sente ey'omuyi w'omusolo kubanga sente ezo zibeera kikolimo lwaki olya sente ey'omuyi w'omusolo ddala ddala nga bannansi bali bubi nnyo ddala ddala nga bannansi bajeera lwaki obeera olya sente ey'omuyi w'omusolo nga mu ddwaliro teri ddagala lwaki obeera olya sente ey'omuyi w'omusolo ng'enguudo zirimu ebinnya lwaki oba olya sente ey'omuyi w'omusolo ng'omusawo alina okujjanjaba abantu baddemu obulamu n'obulamu obulungi bamusasula bubi ate n'akasente akatono ke bamusasula omusaala gukeerewa oluusi ne weesanga nga tugenda mu malwaliro tunoonye obujjanjabi omusawo n'atunula eri ng'enswegoba ennyonyi kubanga ye tebannamusasula ate ggwe ozze akujjanjabi naye ng'ate sente ezo ze balimusasudde ze sente ze basaasaanyiza ku babaka ogutali musaala si musaala naye mbubeekubeko enfuufu ojja nti yeffe aba abasaaba enfuufu ye abaffe mugenda kwekubako enfuufu paka ddi tubakube jiriisi oba tubakube gundi ono ki baluta bati ono jiiki tulyoke tubakube jiiki mweruke bwerusi mulyoke mumanye nti mwekubyeko enfuufu munyiridde mmwe tubakolere ki nalabye guli gutyo nga baganye okuzza sente ng'ate listi yaabwe ze nga nzeyekolera itongwa nali njirina naye ngamba wadde obudde beeteeketeeke omanyi kibi nnyo okutomera omuntu nga tomukubidde ŋŋombe olaba n'ente enaatomera esooka kuwoggana nti moo neekulabula nti owange va mu kkubo lyange olaba ne treyini bwe beeyita ku luuma lwayo esooka kukuba ŋŋombe nti aliyo vaayo otherwise treyini yo tebiira olaba n'omusota nga gunaakuluma ebiseera ebisinga gujja gusiiya nti bw'obaamu ku magezi n'amatu agawulira munnange osegulire ekkubo osegulire omusota mu kkubo lyagwo y'ensonga lwaki nange abanywanyi n'abawadde obudde beetereeze naye ekyamazima kirabika
chiganyi kakati yekolera itongwa echinde sewano obudde buno olwalero kufulumya list eyababaka abaffe abaffe nkugambye sura omuggo oyo nono omwana kambe kubiri ngenseno tena bakuba abaffe sigenda kuteeka mu kibiina kirala yenna Nchidam, sigenda kuteka mua chivina chiracho nana, dalo wa NRM kubanga, aba NRM, ebyo byetulwanyi sabi bakola. Kakati, wacha te, feletube ya banjawu, kubo, ntani sene list. Asoka ku list yenu, ye honorable Seru Kenya, David, Owamachi indie, municipal. Honorable Seru Kenya, David. Yomu kubata deo ne post na teka ya maruwayo nemi ntuwe bila lebi karubiari nati chamugabi na bigula milioni makumi ya nazo katu mbavu mwagalo tutegele honorable Seru Kenya nkubuli lebi gambo minongase jeno ye kolela itongwa zayo sentezo ngatezina kufukira chambika waganyo kuzayo sentezo zayo sentezo ngatezina kufukira chambika honorable Seru Kenya David Nkunchidam zayo sentezo nga tezina kufukira chambika. Nabadde ngani okubasa nguza manya. Na emu mwenyini mwaganye okweteleza. Ate kwe Seru Kenya novayo kwewe njini wechitiwa honorable. Nokola ne post ngolinganga atungula. Ngolinganga atufutianka. Ngolinganga atufuma ama gufanti. Mwawa sabino biyakole wa milioni ya nako ka. Kakati biyali bibyo. Ezo sende zaali zizo mwazimba amaruwa aliragu. Zino zafi. Ezaba ibo musoro. Elamba denku saba. Obuta suka runakuruwa ncha. Zikomi yewo. Otherwise. Yeko lela itongwa. Agenda kuisamu. Egali. Matovu Joseph U. Owaru Silo South. Yeko lela itongwa kugamba. Zayo sente ezo milioni ana. Nchidamu. Matovu Joseph. Owaru Silo South. Zayo sente ezo. Muganda wangi, ngepera, terina kufukira. Ntula, mulekerawo kulie miungu. Mulekerawo kulie obutanga. Ngamugu ite miungu. Temugwa kweru miansubi, lunaruba kairi de. Omanyimu sebe niono musajja mugezi nyo. Musebe niono musajja mugezi nyo. Akuwa sende, namala, nakularisa. Mwetemuna chila banti sendezo, kabade katego. Kakati ngatebana tuwa tukubira. Tono yalia sende. Katubega mireko muzeyo sente. Norwecho, Matovu Joseph, honorable Matovu Joseph, owabu Silo South, nkwega iri de, ne gonje bwa, mutima mulunji, we kwate kwate, we kunganye kunganye, ozeyo sentezo, ezomi wo musoro, nzeye kolera, yitongwa. Naruima Betty, woman MP, Wakiso, district, ye kolera yitongwa, nga abanda Uganda bewa mwogelea kose, just ileron kose nga muzindalo. Zenko senga mzina lomino sibi gambo bila ngebi gambo bila bani na Uganda. Aba jera, aba wibu omu solo. Baku gamba, zayo sente zawi. Mangu nyo, honorable Naruima, bet owa Wakiso. Owa district, Wakiso district, woman MP Wakiso district. Mkwega hili debaba, zayo sente ezo. Ngembwa, kenari ya mwanyi. Kanko mewa ni listi, tucha agenda maso. Che jaka katuyo, wanwasu doye ya gambi langa. Nange kamaro kumira kudusu. Yee. Mtumumanjimu. Akali ya magwa honorable Medadi Rubega Segona. Owaru Silo East. Chidamu. Akali ya magwa honorable Medadi Rubega Segona. Tumate tukumanyinga. Akali ya magwa. Wansonga totia. Biduduma. Oli ya magwa. Ngolinganga. Alie riemvu. Neno munangi. Mbade nkusala. Kumulundi guno. We kwate kwate. We kunganye. Zayo sente. So. Akali ya magwa. Loya wa fowa mani. Awoze ze misango java nabi abu kuzi. Abala angu obwe magi. Mbade sagala. Milioni ya nazino. Zitatane chiti wacho. Zikukube. Echigo. Mbade we nkusabira. We kwate kwate. Munyuanyi we kunganye. Ozeyo sente ezo. Otherwise. Oja kufamu wakari ya magwa, ofuke, akari ya menvu. Kakati, nabuwa msajia kwetuwe chitibwa. Alwani lidedembeli omuntu, awoze ze misango jaba langwa buwe mage. Mba denku saba, tokiriza, busente buno, kutatana, chitibwa cho, chokolele debanga, kuveri hiri, mkoba zambogo, wuyo, minister wakabaka, wuyo, MP, Busiro,
East Bade Sagara Sentezu zitatane ekitiibwa kyo Honorable Medali Lubega Segona utasukka ncha zayo sentezo timu kulabisa kati solo mugoyo nono mwana inzi ekolera itongwa list ekyagenda maso omubiri basatu bana tugenze kuwa kutano Honorable Namu Gaboreti wama ukola South bana Uganda bakugambye nti zayo sentezo milioni ana ezawe ezomi womu solo era bagambye nti baba labiride baba womu sala baba wensako baba linyise nyoni medical insurance ata gundi zizo na muzi jamu buchiku simanyanga chino nange ne ngamba nobane bangamba nti mutugambire namu gagoreti wama ugora South azeyo sentezo wanuwetula ga wenzikiri ati tugenda kufwa wanuwenzikiri la Ono ye mubako mchala chikirile butambale ye wafi kunkuzi. I know kumekinga sure. Nti olugudo. Olutwala ye kolera itongwa jebagendo kumuzika. Waisi wa mkala kata. Wabalu iwa kolansi. Na ye sente. Ezari hili duwa kolansi. Murugudo olutwale wafi. E butambala kunkuzi. Umani MP. Yazijeyo. Wengambira. Honorable. Hajat Aisha. Kabanda. Mwanyi na ze. Walame chitanga ala. Nova. Mchibina cha NRM. Museven. Jialia kuwerede. Obwara sisi. Obwara Kampala. No bilaba ngawe tu bilaba no gana yene wankubade. Sinze Uganda. Wateze ndibu runjiko. Ngomu byo mwemu. Na ya teba na Uganda. Bali bubi nyo. Kanne gata kuchisindi. Echa people power. Noru vanyuma. Newe gata kuchibina. Echa nupu. Onule Uganda ngoji jamu mikono eje yali mukama wo kubanga waliyo mazoko mulaba tebanga eno yonna waliyo weereza stand na eno olokoka kakati mbadde sagala emize jewavana jo ewa stand ojena yo na jo eno mubwaka baka obwaka tonda Honorable Aisha Kabanda Woman MP Butambala District mbadde nkusala zayo sentezo Namboze Teddy, Honorable Namboze Teddy, Woman MP, Mpiji District, Mbade Nkusaba, Tobu Gumiamboge, Toba Kona Chokola, We Kwate Kwate, We Kunganye, Feel Free, Bera Wadembe, Okufuruma, Matona Yena Masu, Bera Wadembe, Furumira Mkagere, Bera Wadembe, Matoyamba Deadi, Akakalabanda, Ogende, Ozeyo, Sentezo, Honorable Namboze Teddy, Zayo Sentezo, Zeye Kolega Itonga. Gena maso. Nsamba Patrick Kasanda North. Abantu bewa mwe. Olwede. Bayo yoma nyo. Bajera nyo. Museveni abayimbi siza. Enduba yale. Kuchobu gaga. Chibata subula. Wabula mukama ya chibawa. Nga chiba gwani de. Echobu gaga. Cheba ita golodi, abantu beka sanda, beba chirina. Kakati ate, hona lebo wawi, ngabali bachakara, uro kubanga government, yaba wambake takari yawi, eba tira kutakari yawi. Atena igwaba sindikayo, ngoo mununuzi, oyambeko, mkugoba Museveni, bedizi, evirombe liyawi, evya golodi, atena awe, okuse mtenuzi. Kale bagamba, bayi zobu tediza, birombe liyawi, evya golodi, kubanga evyobu gaga, evyomu takabiyo na, government, yebibako, nobu yinza, na ya tena bo, babe laba ino kufuna, omugawo gwawe, kubyobu gagabi yawe, ebyomu taka. Ngomu walabu, baba sima mafuta, nene baba labala mu, buli munansi, neba muwayo, kila muwande, kubanga, ebyobu gagabi ya gwanga, atenga, abantu, li gwanga, e gwanga, teriza kuba gwanga, nga taka junge, obanga taka karu, aha, e chifule gwanga, bebantu, kakati abantu, baino kuganyua, mubyobu gaga, ebye gwanga, na yo honorable, Samba Patrick, atikirira, abantu beka sana north, erango liku kadi, ya National Unity Platform, mbade nkusaba, omunywanyi, nobu ombefu, obunzi, zayo sentezo. Nsamba Patrick, zayo sentezo. Basiri! Unonga heche ikanyuma kubo gangi. Uwe mbanja karukuba. Bule wabela kafuyo ya bawo. Bule wabela kafuyo. Ye basiri, abawo. Kalikuwe basiri, kasiwe basiri, mbazira, owatu ila omubiri. Munangi, kwa sige na kugamba, zayo sentezo.
Kubanga gwe oli mugumu nnyo emmeemeyo yagonda nnyo omulabe yakusensera nnyo era kiyinza okumbeerera ekizibu okugamba ozzeeyo sente ezo n'ompuliriza basiri kati olinganga embuzi gwate embuzi eri ak'omukuulo oba kayite akawungeezi saawa yonna bansumulula ku muguwa kati kandye saluna bansumulula ku muguwa kakati basiri obubonero bonna bulaga wava ku mulamwa ate naye mutima otandisa okukikkiriza tokyadda kati olinganga Museveni omuseveni bwe yategeera nti baamukyawo n'akola sikyalina kyakuzza oledde bankyawa bankyawa omanyi bw'okola ebibi ebingi ennyo otuuka ekiseera nga tokyatya sitaani ngera olaba ne sitaani omusinga amaanyi kakati ne basiri ono ayinza obutasobola kuzzaayo sente simulinaamu yesuubi lizzaayo sente mwengamye nti muzzeeyo sente mukimanye nti tukyabalinamu essuubi temukkiriza nsobi eno entono okubamegga ekigo mukasaaloziyasi sajja eyakolera abalonzi nga tannagenda na mukifo nga tannafuuka na MP mukasaaloziyasi yayamba nnyo katolu bwama okukubwa nga amayinja ng'ayise ku luguudo kubanga ono mukasaaloziyasi yakola ebintu bingi nnyo mu kampeyini omuli za ambyulensi omuli ebimotoka by'amazzi ebidomola bya COVID-19 n'ebirala n'ebirala wakola ebintu bingi nnyo kakati nga ggwe omubaka ankiikirira mu kitundu omuli akazigo k'empangisa mbadde saagala okironzeronze okuzzaayo sente ezo otherwise akalulu k'ennakuwa olususuto lw'ennakusuuta tebifuuka obukyayi ne ntuula mu ntebe eno ng'ate yeggwe gwe ndi mu kuwolokoterako obugego obukalu Aloziyasi Mukasa zzaayo sente ezo munywanyi wakola bingi nnyo tukitegeera naye tokkiriza ate kubeera ng'oli ku nsi ng'olafuubanira ggulu ate olutuuka mu ggulu n'okolerayo ebikolobero ate ebinaakutwaza mu geyeena zzaayo sente ezo empi wa Lubaga South Mukasa Aloziyasi obutasukka nkya era ebusukka enkya ekyokukola mwenna mukimanyi nga bwe nabaga nti bwe musukka essaawa 24 nja kujjamba asanguze naye neweggulu ate ne ndubongera naye baana mmwe muli bamputtu era ne mutategeera nti yeekolera itongwa yabadde akitegeeza tuzzeeyo sente mwabadde mulowooza nabejjeereza oba mwabadde mulowooza nti amaaso gange gano gannimba tegaawula buuki kumata bwe nkugamba nti walidde obeera walidde siri muguwa ddalu sinywa mwenge sinywa kitamiiza kyonna ndi musajja musiraamu bwe nvayo ne nkugambako nti kino ky'olina okukola ky'oba olina okukola ky'oba wakoze kino manya nti obeera wakikoze sebatta yakugamba bwe nkugamba nti olina eminyira ku nnyindo nkwegayiridde mu kifo ky'okuyomba n'ekyokweswaza beera mu amagezi nnyo okwata akatambaala ogende onyize kubanga gy'onookoma okwagala okuyomba n'ono akugambyeko ng'atakkubye kaama munnanga atajja kweyongera obusungu akulabisize ddala mu pabuliki kasaaloziyasi ow'omukwano ow'omukago omunywanyi zzaayo sente ezo lwanga jime ng'ono akiikirira njoli mu munisipalite lwanga jime abantu b'enjoli mu munisipalite MP wamwe yakutta obukaddaana nkiddamu lwanga jime abantu b'enjeru munisipaliti MP wamwe gwe bayita lwanga jime yakutte obukaddaana honalebo lwanga jime mbadde nkusaba n'obuwombeefu omungi zzaayo sente ezo saagala tuddemu lwattaba ze nnalumanya balyoke batubuuze nti ki kye mwakola kubanga nze bwe njogera bino mba nkutaakiriza ebirijja mu maaso dani okuddaawo okwewolerezaako tilwaki omubaka ono teyadda ate ndyoke ntuule wano nti yabba sente tilwaki tewamulabula n'atalya sente n'asobola okudda n'agatta na kitiibwa ekya National Unity Platform lwanga jime owanjeru munisipo zzaayo sente ezo bali mwezo Ronald Hona rebera ngoli inginia bali mwezo Ronald owanaka wa East muombe obungi yekolera itongwa abadde kusaba ku lw'ekitiibwa kyo ekinje nnyo zzaayo sente ezo ziram inginia honarebo bali mwezo Ronald
n'obuvunanzi obungi n'ekitiibwa ekingi kyenkuwa yeekolera itongwa nga yeegattiddwako abantu b'ennakawa East bagambye tebaagala ambulance tebaagala kintu kyonna bo baagala kwekolerera baagala emisolo gyabwe gibasoloozezebwa gibagase si kubabbira buwumbi n'obasammulizaako obusammambiro babeere bamativu si kubabbira nkota yaabwe yatooke n'obawagulirako emyera tibabe bamativu ne bagamba sente ezo sindi sibazeetaaga kubanga zaabwe zaababi ba musolo naye si kyekyokka si gwe mugabo gwokka gwe balina okufuna ku ggwanga lyabwe ne bakugamba tebaakusindikayo kubasakira wabula baakusindikayo kulwanagana mulabe omubinule obeerenga enkuyege osale omuti gwe bayita museve bajje bagusindike gugwe then bo basobole okwekulaakulanya nga bayita mu musolo omungi oguva mu kitundu kyabwe oba mu constituency yaabwe yinginiya honarebu bali mwezo ronald zaayo sente ezo honarebu shamimu malende yazizaayo sente ezo obugalo honarebu shamimu malende yazizaayo sente ezo webale nnyo webalire ddala era njagala banno bakutwalenga ekyokulabirako nyeeko Derek ng'ono wa Makindye East mpozzi okuzzaayo honarebu shamimu malende ye mubaka omukyala human MP wa Kampala district bannakampala nga mwalonda mwalonda bulungi honarebu nyeeko Derek azizaayo sente ezo akawungezi ak'olwaleero awadde ekitiibwa omukulembeze we Robert Kyagulanyi Ssentamu awadde ekitiibwa ekibiina kya National Unity Platform ekyamuula awadde ekitiibwa bannamakindye East awadde ekitiibwa omusolo ogwa bannayuganda nyeeko Derek weekubireko mu bugalo era gwenkya tojja na muzaddewo mulekeeyo wabafumize bulungi mu kiraasi namutaawe Joani nga ye gwe Woman MP owa Masaka district nga wajjira ku kaadi eya National Unity Platform mbadde nkusabya weekwatekwate weekuŋŋaanye toninda okudda wano nkwasanguze nga tewazizzaayo sente ezo keera ku makya ozzeeyo sente ezo nze yeekolera itongwa nja bagolola ettumba sharinga video mbadde nkusaba honarebu namutaawe Joan owa Masaka Woman MP Masaka district weekwatekwate weekuŋŋaanye ozzeeyo sente ezo otherwise nja kutuula wano mwe muyinza okugakakambwe mwe muyinza okugamba nti yeekolera itongwa wano mukambwe abaayo olwonkambuwadde mwaba mmanyi obukaawo nze nkambuwadde nze nkawanga omususa wano just nkayenga akatanga naye mwe mukyakaabya kajjanja wano nkayenga just akatanga wano nkayenga akatanga naye lwennaakawanga omususa honarebu namutaawe Joani mwannyinaze omulungi bino sibyogera lwakuba sikwagala wabula mbyogera lwakuba nkwagala mbagambye ebiseera ebisinga omwana n'akusikira omuteekako nnyo obudde bungi nnyo omukuba emiggo gyotakuba nabali kubanga oyagala nnyo abeere wanjawulo ensonga lwaki zize wano mbagambe muzzeeyo sente ezo lwansonga nti banywani ab'emikwano ab'emikago mbaagala nnyo honarebu shamimu malende nsanyuse okukulaba era munnange weebale buteegatta kwabo abaalidde sente ey'omuyi w'omusolo bannakampala nga mwalonda Woman MP owa Kampala district weebale nnyo weebalire ddala omugalatiya eyavuganya kuba pulezidenti emirundi esatu ng'agwa n'enkoona n'enywa gwe bayita omusumba era nga dokita Abedi Bwanika mbadde nkusaba munnaga ono nga ndabanga ali mu liigi ez'abakazi we Bashiri Mbaziira omugalatiya nga ndabanga ali mu liigi ez'abakazi we Bashiri Mbaziira anazzaayo sente ono olaba akaabira mu biki naye ate ono amukutukidde mu ngalo olaba abba bya neiba naye ate ebyomunju olaba alya za muganda we naye ate ez'omwana wa neiba zamuteresezza
Uchatumu genda kunyo. Ainzo utazayo sentezo. Na ye mbuze ya kamukuru. Bagenda kunyimbula. Hali ya kamukuru mbuzi keria. Akaungezi kubange sawa yonna. Babera bagenda kujimbula. Bajizeyo mchisibo chayo. Tumumali ya kubude. Nachi muli here ni. Kalangala umani MP. Mwanyi na ze. Olimala kula. Noma nyanti chitawa kukukuba. Teyakubyanga buchayi. Wabula yakubanga. Lwakuba yali akwagala. Era yali ayagala kujamu. Mwana. Wabuvunanyizibwa. Kakali naye mwanyi na ze. Nachi muli here. Ukalangala umani MP. N'omutima mulungi n'obuwombeefu saagala abantu bakukyawe saagala kitiibwa kyo kitattaniwe kubanga zino sente ziri mu kutattana kitiibwa kyammwe n'oluvannyuma Museveni amala abatte ku bannabaga Museveni bw'amala okuttattana then ng'alyoka akutta kakati bw'analabanga abalonzi bamaze okusuula ng'alyoka akutta mu butongole weetaasetaase weewonye entaanaayo ogikuwa oluggi nakimuli Helen Woman MP Kalangala District zaayo sente ezo Kabulye Franka abe kasanda mu gorodi abantu bamwinga chichi basulanga madiro gabatata babu Kabulye Franka wa kasanda South Nkunyo nyodechiri ya kasanda. Ngambita mbaka muno. Gwe mwawule nsalo wa kasanda North. Gwe baita nsamba Patrick. Kakati nae Kabulye Franka wa kasanda South. Zaayo sente ezo. Incha. Be uliwa dembo kuzukanga. Tosenye zama nyo. Toyamba denga to. We Jacob Jakabulangiti tonaba na maso. O zaayo sente yomi uo msoro. Mbagira wonga sina dawano. Kanyike Ronald o wabukoto. Wala lebo kanike Ronald zaayo sente z'abandi. Wala lebo kanike Ronald zaayo sente z'abandi. Zaayo sente yomi wo msolo. Toji jayo no jeno tugambu mbaguli de. Ambulance. Aha. Festuagala ambulance. Kubanga nebo no tugulia ambulance. Nabagamba ekigambo kimu. Nebo ogula ambulance. Olunakuruno, olwalero, nenga mduwayo, jibagendo tutus, teri dagara, olu ambulance, evera, na mgaso chichivanga, bona ngaba, genda muloji, nenga tontere deyo, mchala, wengenda kusanga yoro chiche imba nino nyeyo, chivanga, rono ngulilo bupida, bugari mpita wa, wabu kakuma bulamu, nenga ate, sinina kwenyenda kwega danga ku, olu bupida bo, bubera bukufuda togi, kanyike, Ronald, honarebo, wabu kutu, zaayo sente ezo, mayanja, alamu. Wanakaseke sentu. Zaayo sente ezo. Abantu bennakaseke bajjeera. Salimu sale. Ababide taka. Abantu bennakaseke bajjeera. Salimu sale. Ababide etaka. Takali ne mchitundu echo. Yepula nyinimu. Yepula saba taka. Yepula saba sajja kabaka. Nga wali wo. Ne mwami seru njoji. Mubitundu bennakaseke yo. Honareboru tamaguzi jachi ikirira. Musirikale simanya yani aliyao musirikale serundo jobago yakuba yani yamukuba bubi nyo na mtu alaketakali kakadi abantu beyo tebetaga milioni ana kubezo milioni ana tesigenda kuza bantu kubibanja byabwe na kumataka gabwe Salimu Sale gabye walonno wenkusabira mayanja alani munango wenna kaseke sentro zaayo sente ezo Kalule Flavia Naba gabe Woman MP kasanda be kasanda Kasanda Chikoli muna chochiri Uguyo Kaule Flavia Naba gabe honaribu zaayo sente ezo Sekabira Dennis katika mu North Mkulu wange zaayo sente ezo honaribu Tezikufukira akainja mungato Mwanga Chivumbi honaribu Chairman Buganda Caucus Era ngaye mubaka atwala constituents mwenna kulira iye butambala zaayo sente ezo honarebo tuli basajja basiramu mu busiramu eyebera liba Haji Mwanga Chivumbi mu busiramu sente ezo ebera liba omusiramu tali ya sente ya bukumpanya
Omusilamu talya sente nzibe. Silamu talya sente ya mwenge. Silamu talya sente ya mbizi. Kakati munangi. Bono olya sente ezo. Jaku olide sente nzibe. Ojakuba olide sente ya mwenge. Ojakuba olide sente evudde. Mumbizi. Badde nkusaba hona libo muwanga chivumbi. Nchakera kumacha. Kule chitiba cho usilamu. Kule chitiba cha utambala. Panabu utambala. Mwimuwa vanga wa silamu abanchi. Edda kuchalo. Bahaji. Bebate likanga. Ebilamu byabantu. Bebate likanga. Ebyapa byabantu. Bebate likanga. Sente zabantu. Bahaji. Basibu kanga nyo. Kumutalo ogogwapi. Butambala. Hona libo muwanga chivumbi. Totusuwaza keza yosu sentezo. Chirumi la Huseini. Chirumi la Huseini wakati kamu south. Unalebo. Kuruwangi. Zayo sente zo, tezikuta tanira. HT wacho, tezikono onira. Elinyalio, zayo sente zo. Mwimbi wange, wandabi abarunji, appetite ya gana. Ndabi abarunji na appetite ya gana. Honorable Geoffrey Rutaya, oruweza weka kuto. Iranga yegwe, ompi weka kuto. Madde nkusaba, honorable, nobuombe fubunji. Zayo sente zo, kubate kugweba na Uganda, bakuwakira. Kuva mkuyimba, ni baku gagawaza, ni baku zimbira dabani, ni baku zimbira makaye munyonyo, baku zimbira, ni baku gagabinji, uye baku tute, muparlamenti, baku sasulide, ni mtu binji, omuli motoka ya bukadabiri, omuli omusala, kukunu kiliso bukadana, omuli zaalawenses, ezenja ulo, nyonyi bazikuli nyisiza, munangi, zaayo sentezo, omanyile gaseni, ni wakula mkuyimba, nene nyo, sagare file wano, wagenda, ate mubuweereza obuli main. Wewewo ne mukuyimba wali muweereza. Naye ate wajja mu main buweereza. Badde kusaba zaayo sente ezo. Unarebo nambozi bakireke sinna manya wa wayimiridde oyo. Sinna manya wa wayimiridde. Nechenga kasabu yomu yafunye sente. Kati sinna manyo wawa zizizayo, wabato nazizayo, wabawa gange zizayo. Na ye, bobo zirina, ato nazizayo, zayo sentezo. Ze sirina kwentia, ila siri tiririda. Banna Uganda, ila namu, siri batia, muzeyo sentezo. Sechitole kolo bati, weba munanika. Aono woli, wewali embuga, saba sadja kabaka, mweyasoka, okusinkanira, Dr. Apple, Milton. Obote, miaka jenkaga, obanga tumalako, miaka jatano. Tota tanachitiwa, echaba munanika, awasulanga bene, ebisera, ebisinga. Weyatekanga, enkungana ze, nga tuwete gikina, obwetuwa ze, obwa Uganda, zayo sentezo. Dawobedi mazongo to, Hilale Kiyaga, Dr. Hirudaman, wokota. Hilale Kiyaga, Dr. Hirudamani, Wokota. Yekolera itongo abadde akusama mutima mulungi. Muyimbi wange. Wakabi. Keza esentezo. Wama wokota north. MP wokota north. Hilale Kiyaga. Dr. Hudaman. Wokota. Mukere. Muzeyo. Sentezo. Manjeri chaba chitika. Jinja district woman MP. Oba woman MP. Jinja district zayo sentezo na katai teka nasala yadi ekubo ibidirida wene nyanga wika honarebo manjiri kawali ya Abu Beka eva kuwa speaker oba KCCA no genda kuwa MP oba rubaga north gulimuliranwa gulab golozi mukono nga kwatako ankusika nga zayo sentezo totuswaza umanyi mbulina guwaitana ye kubulile emizeji gwe walubaga north bosobya nafuma balubaga south chitu affectinga kakati omulirano gwocha bbiri yesonga lwati sinza kuleka muliro kwata nyumba yo made kugamba zayo sent ezo sewungu gonzaga kalungu west bagambi agenda kuzayo sent ezo agambi encha zayo sent ezo onalebo sewungu gonzaga encha kumacha akezayo kasenta ako wadaka keze yo, hila njabate gizako. Wanalebo Twaha Kagabo Bukoto South. Wanalebo Twaha Kagabo waliwaba kubuzabuza. Oleme kuzayo sentezo. Watengo mutima guo. Gwagala okuzayo sentezo. Nema denkusala. Ngo mutima guo. Bwe gwa kugambi.
tizayo sentezo. Zayo munangi, sentezo. Kubanga na kugamba, tito zayo sentezo. Abamu kubo, bako mezao, sentezo. Chitegeza bagala kuocha. Chitegeza bagala kuocha mnyuanyi. Ngomtima kubwe wakugenti, bagala kuzayo sentezo. Zayo sentezo. Honorable, Kayemba Solo, yali manager, owaba imbi, yali agent, owaba sambi, awo mpira, elanga yemubaka, achikirira, bukoma nsimbi, mbadeo kusaba, munangi, mutima murungi, zayo sentezo. Otherwise, yenze, yekolera, itongwa, encha, njakuda nilisti, singa, banaba, tebana zayo sentezo. Kuroburungi we gwanga, kuroburungi we chivina, njagugula mwena mwena etumba. Zeye kulila itongwa. Nsule burunji. Nsimbu be. Omwano muto murunja ya garwa. Omwano muto murunja ya garwa nina. Ye. Olinoku omugumbwe ili bakadebu. Bye bye.